Jahsh radhiyallahu anha musafari yeno ereri mwe byokuyiga bituliza makaga fe sallallahu alayhi wasallam buli mukyala ali ku nsolo yiye buli mukyala yali ku nsolo nga atuddeko yekka naye ensolo ya Safiya binti Huyayi baite bagigenderedde nga tejja kusula lugendo era wakati mu ddungu yalemererwa n'egwa wansi omukyala onnatandika okukaaba ng'atidde nga loza yinza osigala obutagenda kukola hijja ne bbaawe sallallahu alaihi wasallama. Safiya nga ye omukyala ayitibwa Safiya binti Huyayi muzito nnyo kubanga mbashara bonna ombaka byayina sallallahu alaihi wasallama yali akulira beauty yali mukyala mubalagavu nnyo yali abasinga beauty Safiya binti Huyayi. Ekyokubiri gyava kitawe yali mukulu ng'akulira Abayudaaya ne bbaawe nga mukulu mu Bayudaaya. Hiji yali ava amakulu ava mu famire ezizitowa. Taata we yali akulira Abayudaaya muzeeyi Huyayi yali akulira Abayudaaya e Khaibar ate bbaawe era nga naye mukulu kati baafiira mu ntalo bombi kitaawe ne bba ate omukyala onaatoola shahada nabi sallallahu alaihi wasallama n'ayagala akuma ekitiibwa kye olw'okuba kitaawe abadde mukukunavu eri gy'ava ne bba nga kyandigwanidde afune era mukukunavu omulala yagenda ofuna omukukunavu yafuna saba kukunavu sallallahu alaihi wasallam. Naye ekyenjawulo kyalina ye mukyala yekka nabbi gwe yawasa nga bamba Yudaaya ye mukyala yekka gwe yawasa nga bamba Yudaaya abasigadde bonna baali bawarabu sallallahu alaihi wasallam be yawasa. Ate mukyala ono Zainabu abaliko enjega ne Zainabu naye yali yeewaanira nnyo ku bakyala abasigadde nga bagamba basomera aya eri mu suratu Ahzab falamma qada zaidun minha waturan zawajinakaha nga bagamba nti nze Allah yaweereza order from above nti nabbi ampase kati mwogera ki Allah yaweereza order from above ng'alagira omubaka sallallahu alaihi wasallam ampase kati mwabasigadde namwe mwogere ebyammwe tulabe era yeewaananga nnyo Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Tuzeeku ku njega eno ensolo yali nkadde ng'olugendo lwe lugenda lugisukkako n'esinzituka n'egwa bakizuula luvannyuma nti ensolo yali tejja kusula lugendo kyokka bamaze okutambula bali olwedde mu ddungu wakati omukyala ono n'akaaba nabi sallallahu alaihi wasallama n'ava ku nsolo ajja mu budeebude wakati mu bakyala be bonna nga batunula kati ebintu by'obujja nga bwebimanyi omubaka sallallahu alaihi wasallama avudde ku nsolo ye asse wansi atadde omukyala ono mu kifuba okumusiriza kubanga bwe tugamba nti ensolo ebadde edduka n'egwa tulowooza nti byakusaaga wabawo n'ebisago babawo n'ebisago okusinzizuka n'egwa ebadde edduka nga bwobeera ku pikipiki ng'edduka n'egwa ozo otula butuuzi wali nawe ofuna obuvune waliwo ekyokuyiga ekigenda eri abaami waliwo ekyokuyiga ekigenda eri abaami singa omukyala bafunye obuzibu okumubudaabuda owekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama ali mu kubudaabuda Safiya akaaba naye Safiya mu safaari eyo yalimu yekka nga talina mu waluganda okugyako bbawe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyalinga abakyala abalala bolita Aisha kitawa Abubakari mwali bwoyogera ku Aisha mu safaari eyo kitawa Abubakari yali akolaki ne baganda be Abdala ba Asima Abdurrahman bolita Hafisa muwala wa Umar
naye yali mukyala wa nnabbi mu lugendo lwe yalimu yalinamu kitaabe muzeeyi wumalu ne baganda babalala naye Safiya binti Huyai mu safaari omu yalimu yekka ne bba. Kikyetegeeza wano nga yalina okujja omubudaabuda amangu atalina taata oba brother we anajja omukumaakuma. Kaakati wano wali embaga, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam akyuka bw'atyo okutunula nga bakyala bonna bamwegesa amaaso bonna omunaana, jjukira ono ow'omwenda, n'afulumya oda n'agamba nti, yagamba mukyala we gwe bayita Zainab a'iru jamalan li Safiya, mugenda kushiyalinga engamiya ne Safiya. Amakulu mwena tulaku babiri, a'iru jamalan li Safiya, munno Safiya sembera keri mukiyalinga atula kubanga eno tekyasobola kugenda. Lwaki alonze yoyo mu bakyala abo yalina mu kaseera ako? Lwaki alonze oyo? Yalina ensolo ento ennyo ey'amaanyi. Olugendo lwe bagenda mwalumanyi, olutambudde enfunda, wafunidde obuzibu amanyiiwo, distance ebula yagimanyi. Distance yali ebulayo ekyasinze obunene. Bal bali tebalina kutuuka mu haafu ya lugendo ne bafuna obuzibu. Eno ensolo tejja kusobola kukwongerayo. Zainab anji nti sebo mukama wange munnage natuula okwo. Bino byava mu kyalo ono Zainab binti Jahsh radiallahu anha ng'abiddamu bba sallallahu alaihi wasallama. Yamugamba nti urakibu yahudi yataka, ng'ani atika kuno omuyudaaya wo? Nze nyinyise kuno omuyudaaya wo? Inze urakibu yahudi yataka ninyise omuyudaaya wo? Kuno ku nsolo yange ninyise kuno omuyudaaya wo? Ekyo ekibuuzo kyava mukyala wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga mwita Zainab, akyolekeza afdalu lkhalq, ekitonde ekisinga ebbeeyi ku duniya kuno, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awo waliwo ekyokuyiga. Bwe kiba nti omukyala addamu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'atyo, gwamanya ekitiibwa kyo, butya gwe omukyala wo gw'olina eka? Butya Zainab buli akimanyi nti nabbi wa Allah, hengera ne bamalayika, obuzito bwe bwonna bumanyi, Qur'ani gwekkako. Naye yamugamba nti nze nzirira akayudaayako kwe wawasa yumba yudaaya nkateeke kuno kunankaniya. Faafaganda mukazi wo gw'onoomanya nsajja gituulako kuno, gituulako kaka Bayudaaya. Kaakati ni wano waffe babi babuuza abasajja battu abalina abakyala basukka muumu mu babiri, tumbulira nankaniyo n'amwitalira erinnya eryabakola ekiro ku nguudo, bambala obukunya ku nguudo, genda eri negundiyo n'akubawo obugambo bwe guli. Tonyumiza temunange oli yalwadde mbadde njala nze tombuulira. Urakibu yahuda yataka, nze nzirire omuyudaaya wo gw'owasa mu Bayudaaya muteeke ku nsolo yange? Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanyiiga naye tiyavaamu kigambo, yanyiiga naye tiyavaamu kigambo. Safaari yonna tiyamunyega, safaari yonna tiyasulako gyali. Ne batuuka e Makka ne bakola emikolo ne giggwa ne baddayo e Madiina okumala emyezi emirala ebiri, Muharram ne Safar, anti batambuliranga emyezi miwanvu. Bagenda okuddayo nga ne Dhulqaada ne Dhulhajja aweddeko. Muharram tiyalinnyayo ne Safar mu Rabiul Awwal, n'alyoka agenda ewa mukyala we. Naye bino bikulu. Omukyala we yamugamba nti gwe ssebo nze nkwata akayudaayako nkatuuze kuno. Yanyiiga naye teyaggyawo nafaka,
era yabateyaje okulabirira mukyala yabuuzanga nti ezaina bafunye ekyokulya yanyiga teyajjawo keya wana abaami abalina omukyala omu obwiri bwa munyiiza yamanya ne renti we n'abaana be kyebanaalya ne school fees zeyo mukazi weyo yanyiiza sijja kulinnyayo niye asigala nga alina haqi ze zoyina otuukiriza nti mukyala wo oyo anyiiza embaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye safaali yonna yabuuzanga abakozi be nti Zainabu afunye emmere Zainabu afunye waasula budde buzibi bakutandisa okuba tenti webagenda okusula Zainabu afunye waasula nti mukama waffe tumaze omukolera tenti ye babakoleranga tenti bonna bakomukulu first family erina okulabirirwa baatambulanga mu ddungu ne buziba ne bawummulamu mpaka kutuuka ne bakola emikolo ne bagimala tiyanyumyako naye tiyanyumyako naye mpaka webaddayo e Madina ekyokuyiga ekiri wano bwe kibanga amaka g'omukulu sallallahu alaihi wasallam nago galumbibwa kibuyaga oyo kibuyaga zimaka olwagago nezimpale endabadda maka g'omukulu gaago gajuuze mukyala agatabudde ataddewo ekigambo ekyokuyiga ekirala omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yafunanga obutakkaanya n'abantu beeka yaddiranga amazzi n'agayiwa mu muliro ate ffe tufunye obutakkaanya n'abantu baffeeka tukwata petrooli gwe tuyiwa muki kati guyinza okuzikira omukyala we yamugamba ekigambo ekyo nti nze nkwate omuyudaaya w'omuteke ku nsolo yange oswadde sepu abakuba waffe yandibadde amulangira ensonga bwe yagigula nigiyamuwasa mu famire nabiki byamukoledde n'okuba guno okukwasa nakuyamba buyambi toli kiraasi yange jukira nti abakyala bannabbi sallallahu alaihi wasallam abasinga yabawasanga bamaze kufumbirwako eyo kyekyakulimya n'obufumbo buli gye wava mumwago ogwo tokufuma mumwa ye nno bwakizuula nti yakafumba mu bufumbo busukka mu bubiri ogenda obufumba wano newali newali mumwa ogwo teyamuddamu kigambo n'eki sallallahu alaihi wasallam naye nga bwe yandimuzeemu andi yandimunenyeza abubakari umaru tisibu mukama waffe sallallahu alaihi wasallam mukyala tewamuddamu bwe batyo ani yandibadde amunenya tewali kyakuyiga kyekiri awo ababiri ku bafumba ewaka owateekeddwa okuba nkuliko omugezi ng'omuli bwe gutandika aleeta amazzi n'aguyiwako so si petrooli ffe ebiseera ebisinga sayidi zombi buli omu ayongerako petrooli nobazza kino nonazza kino nga gweyongera ng'onazza kino ng'onazza kino nga gweyongera ezo instant bili ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam atulaga nti ayiwako mazzi endala ya Anas ibn Malik atunyumiza batudde ewa Aisha Maka radiyallahu anhum jamia nyoba omukozi akola mumaka amalala najja n'essowaani nga mulimu ebyokulya gibisseeko aiza Aisha abuuza omukozi oli nti ebyo bivudde waani nti omukyalo oli aweereza ebyokulya nabbi sallallahu alaihi wasallam Aisha n'abikuba oluyi ne bigwa eri essowaani ne zaatika genda omugambe nti Aisha amanyi okufumba ddayo ogambe mukama wo nti ne Aisha amanyi okukola ki sala ali eno mumaka gange nze simanyi kufumba teyanyiga kigambo n'eki yagamba bugambi Anas ibn Malik omukozi we ng'amulaba ayagala kutegulawo sowaani zaatise ajjawo n'emmere namugamba nti maama wamwe obuggya bumukutte maama wamwe obuggya bumukutte naye tobijjaawo ye yabyejjirawo sallallahu alaihi wasallam teyamunenya wadde okuyomba naye ewakano wabawo emirembe naye abakubawa omulembe guno kati giri babo yambala zaaki oluva oli ku nkola ya salafu salihin olwana obujja bukulinga obujja teyamunyega kigambo n'eki sallallahu alaihi wasallam kuzikiza muliro
Chalo anyize na watoga taku. Olutuna hapa kwa atira wa. Ni wano Zainabu agamba mukama we sallallahu alayhi wa sallam angateba sija kuteka muyudaya woku nsolo ya angenze. Go wasaba yudaya woku omanyi. Kubanga mbashara wona ya mshara yekea limumu yudaya. Abalaba warabu. Ekagu ya ina muo mubati nga muju. Yatula shahada na muwasa sallallahu alayhi wa sallam. Na ye, ya mufuni la kumso, awanga bashara wona bali wonga balaba. Abashara wona bali wonga balaba. Nebi gambe badi wamu, mshara no babi ulira. Aisha na mganti jango tuleku yanki. Aisha na mganti ya Safiya te arkab mai. Dinya wana. Era bebatambula wabule kisanja bechatu kanga nabi inakusula na Safiya na kigabira Aisha olokuwa yamuyambako ngensoro yefunya obuzibu mu ddungu teja muongerayo kisanja kye na kigabira Aisha olokumuyamba kuli kuyamulayambako namuletako ensoro ye niyo oluvannyuma bafuna ensoro endala first family inokulabirirwa oluberera Oliva nije budi eno, elabi wabu chidi. Oliva nje wabu mfunida, ensoro. Bachi manyanti, mbaka omu kubashalabu mbaka Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam ataina ensoro. Bali nye kwe mba vidi. Abali wabu dabuda program ngeza bali kuprotoko. Wafuna ensoro indala, jiba mtuwalira. Rabi Allah wanha na alinya. Echo kuhige chidi mkiseyo, tichibu ya gatu wali umakaga atarumba. Guinzo kuluza nti gori obu vinyo ni mchala wo ni mkazu ataloza yari obu vinyo ni ba bonabo nga wala webatu demu muziki na uwe balieka bera musanyu mfune muno tewe kubagiza nyo oruachi kuya gaba goya fenda wetuli echenja ulo chiberechi asinga kubu gumi ikiriza ya tito fune mirembe Ogufumba bugera gera nyeko ne kolido ngelimu amagwa nenga timo ino kuyita. Bosake chigeni nga kufumita nojja yo tosija kutambuza bufumbo. Wabula kugumaga kufumite. Seko ne chigere chitaga kufumite. Seko ne chitaga kufumite. Nyini kukola bufumbo obo yabukola nga bwakula bwe butyo. Bubamu mpaka. Bubamu enkokola. Bubamu obutakkaanya. Tewe lalikirida. Gumikiriza. Obulungi atina wabwe guli. Nevi gezo mwebili. Tuwanto subira antimakagano Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama. Yandi wadi mwebili gambi bifana gana. Wabwe. Zendeke kuna muyudaya wo. Haa. Nonya badala. Neno mkazi watuche chimuogeza chino. Bujia. Chimuogeza. Bino bujia. Era bashara banji. Yandi badde mulunje eriba ne family yonna niyo oluusi obujja bumulemesa ne bumukozesa ensobi era tukutira nnyo abakyala okugezaako okulwanyisa obujja bw'atabulwanyisa n'abuleka ne bwegazaanya akola ensobi nnyingi nenene ezimujja ne mbusira ye shiriki musajja wange omukazi ayala kunzibako musajja wange kati kye nnokola nina kwenyweza Nina kusiba musajja ono magezi. Nga atunula eno yokka atunula yo. Bakazi batwa abo b'olaba. Tebandi badde babi kwenkana awo. Naye n'obujja bubasukkako. Katuba tubakuwutira nnyo okuba nti balwanyisa obujja. Era nga mu bumu ku bukodyo obulwanyisa obujja. Kuyambako bba kwenkanyankanya bakyala be. Bw'oba omukyala yenna agala kulwanyisa bujja nga bumutawaanya. Stepu esoka bulwanyisa yamba ko balo okwenkanyankanya abakyala be. Era ekyo Allah kiteekamu empeera ezitagambika. Era ekyo Allah kiteekamu baraka. Omukyala gy'akuma okuyambako bbaawe okwenkanyankanya bakyala be ne Allah gy'akuma okuteeka emikisa mu maka ge. Era nga n'ekyennyume bwe kiri buli wamuyambako bali azaamaanya nga lajjawo emikisa. Ye mwami gw'osanga eno teri mirembe, neno teri mirembe.
Step number one mukulwanyisa obujja yambako munno. Emmere yonna nga bwe twagiggye mu kyalo mu mmotoka ogitadde wano. Abengulu tebannafuna. Enkota bbiri bazizzeemu ne lumonde ne muwogo omu bigende eri waggulu. So siamubuuza ajja ati emmere yonna ate nga mugiggyemu. Abengulu tebannafuna. Tombuulira mukazi wo nze namuwasa. Ennimiro yasanga tunagirima dda maanyi gange. Atwalako ati emmere yange. Genda ongule mu katale. Musajja watadde mu kigambo ki. Omukyalo omugezi yamugamba nnimiro tulese emmere nnyingi. Enkota zino ebbiri oba emu yambuke wa? Engulu. Ya asikazzawe buli kimu. Asikazzawe buli kimu. Omukyalo agenda okuganyirwa mu mwami nga basukka mu omu yabuuza nti fiizi z'abano zonna nga ndaba ozimazeeyo ate abeeri. Abeeri bo bafunye. Tiate bannaba. Bano basukibwayo half half. Ndala zigende kubeeri nabo bayingire tunamalayo oluvannyuma. Ogenda mujja wooyo. Nsagala nakumanya tombuulira. Zina kugamba owaseozaala abaana nze kasita abaana bange bafuna fiizi tombuulira biddako. Lwaki sikubuulira biddako nga n'eri famire eri paati kweno. Kendi kiwulira nti abaana bange batutte olukazi gwogwo olintegeera nti sisaaga. Atandise okwawulayawula famire. Ate nno abakyala bakwewuunyisa. Abaana abaganda tubagatte mu buto bali gy'obagaana okugenda oluusi. Allah agenda erija agenda okujja omwana ogwo ng'alina okuyamba bano bonna ate obaawudde. Mubali mwayinza okusitula omwana ogwo nga yagenda okuyamba banne. Ajja kkaluubirirwa nnyo okuyamba bano baataakula nabo baalabye mu bukulu nga mumaze mu okufa. Leka abaana babeere wamu. Kubanga bano baganda baabali era tebabawasa era tebabafumbirwa. Musaayi guli ogwo. Abaana bange tubatwala ng'eyo. Abaana bange era tulabyeko famire. Olwo famire z'olaba ne weewuunya. Sanga omuvubuka avuga emmooka miliyoni 300, amakaga miliyoni 900, ayina emmooka endala ya miliyoni 10, nga munaasika Kabalagala. Nombuuza nti lwaki tweyamba ku munno twabalaba mu bukulu abo bamaama mulala. Bamaama balabye jjuuzi wano. So nga ate era tulabyeko ku famire nga bamaama mulala ne bano bamaama mulala naye nga bali ekintu eki kimu. Ebiseera ebisinga obuggya bw'abakyala batabwegendereza bukosa abaana baffe gye balaga mu maaso ne bakula nga tebeemanyi ono yasigazza babe n'oli babe. Kubanga era ebiseera ebisinga mu famire si kyangu kusanga famire nga bonna baavaayo ne basituka Allah n'abawa. Kubaako babiri basatu be bayamba ate baki bannaabwe. Naye bujja kati era mu siteepu eyookubiri okuyambako okendeza obujja gamba balo nti mu holiday eno abeeri baleetebwa. Eddako bano bagende eri bonna bawumule nga bavuzannyira wamu baliira wamu ku lusaniya bakule nga bali ekintu eki. Naye nze kakutanda nga n'oleeta abaana nankaniye eyo bano saagala kumanya. N'akubawo ogugambo ogunene. Kyokka kimanyi omukyala twamuwoowa niye amuyita bano ababeera ku nguudo ekiro. Naye ngaakimanyi mukyala muwoowo. Obujja omukyala bw'atagezaako obulwanisa bumukozesa ensobi ne busala n'atandika n'okukola amazambi amanene ne weeyongerayo n'atuuka n'okukola amazambi agamujja mu ddiini nga shiriki. Nga bujja bwe buleese ebyo. Ekyobujja kyo wekiri ate Allah yakiwa bakyala be bakisobola ffe siyinza kukisobola wadde. Ng'anyadde waka ne bamugamba nti mukyala wo agenze wa hajji eri kumala kumwolezaako namumugolera wamala okugolola akomewo. Era ejjambiya weevira yawo wennyini. Ejjambiya evaayo. Yakiwa bali abakyala be balinamu ku bugumiikiriza obusobola okukyetikka ffe n'atakituwa atumanyi. Singa ensingo zisula zigwa ku ttaka. Amajambiya embazzi yakiwa bali be bakisobola. Tayinza kukuwa kyotasobola.
niyo obujja bwakulwanyisibwa. Eyo kisa bwetyo bifaananye, Imam Ahmad agiyita musnad Imam Ahmad, n'aginyonnyola bulungi ebyaliwo mu ddungu awo ku maka g'omukulu afdal salawatillahi wa salamihi wa barakatihi alayhi. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبا فمبا بابيري أمو وسيدامكا منن ناغانا n'amugumiikiriza okumala ebbanga naye n'agaana, akkirizibwa okumwawukanako. Abafumbo ababiri omu bwasiramuka, tulina kisa eya Maawiya eya Abi Sufyan azala Maawiya. Abi Sufyan radiyallahu anhu mushala we ye Hindu eyagula omutemu ate Hamza, oyo mukyala we yali mukyala mulwanyi Namige era nga ye muntala abaayo. Naye Abi Sufyan yatola shahada neyegatta ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu mwaka gwa Fatihi Makka ogw'omunaana. Naddayo waka n'agamba mukyala we Hindu nti nze negasse ku diini ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Omukyala n'amutabukira n'amuvuma n'amukakkanya, era yali yamukazaako erinnya erya Jabaani. Jabaani kitegeeza coward, sabatiitiizi. Kati Muhammad omutidde n'olinga n'ebidiini bye, nsawula biwulira wano mu nyumba yange. Abi Sufyan nkira yaddeyo n'agamba nti ya Rasulallah, ekiri wange nga kika. Omukyala abigobye yamugamba nti awulinda gwe ddayeeka webake ne munno sirika. Naye waita ebbanga Hindu yagamba bawe Abi Sufyan ntwale wannabbi nange ntole shahada. Ne Hindu n'asiramuka. Kyakuyiga ki ekiri awo? Omu ku bafumba babiri bwasiramuka, situmugamba nti toddayo, ati oli kafiruna, ati toddayo. Nedda obulungamu tebabulaba lumu, bonna lumu babiri, tekitera kusangika. Tumwayo period kiba kubanga bwe kyali Nabbi yandi badde agamba Abi Sufyan todda wa Hindu, naye yaddayo. Najja namulupira namulupira omukyala atabuuse nti gwetufaayo ddayo, insha Allah bwe tumusabira Allah jamuleeta. Ye yennyini yeyasalawo najja neyega. Lwaki ebintu by'obufumbo tubita bya kusaaga? Biri mu programu zimpanvu. Kati abo baali bannaggagga. Abi Sufyan yali akulembedde ekibuga Makka ebbanga, balina abaana. Abaana basiramuka na ddaba bajeno mu majega Nabbi maawo yabona Abi Sufyan jeno talwana asula atudde. Kati ng'ogamba nti tubayuzeemu amangu ago, tumuwayo ebbanga era ebbanga eryo limu nitalingibwa imamu w'okukyalo omukugu mu ddiini nga bwayambako omu ku baana abafumba babiri atanaakulaba kitangaala oba oliawo naye tetumukaka. Tetukaka muntu kusiramuka nalina okubanga amaze bitegeera oba omutiisatiisa, bwaba mukyala tugenda kuga obudde wammwe bwabalabalamu gyadda n'obwavu obuli eri. Nagamba nti asaze amagezi kansiramuke mpone ebizibu byabo. Nedda situmukaka, era ne Hindu bawe tiyamukaka, neyesalirawo yekka n'atula shahada. Ebbanga lipimibwa imamu ali ku kitundu gwe tuba twesize alondole ensonga eyo oluvannyuma abajja sazaamu obufumbo bwabwe. Singa tukizuula tiwaliwo kigenda mu maaso insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Singa batuwoowa ne mukyala wange ng'ali lubuto, nkole ntya oba kye nnina okukola okuddamu otuwoowa? Ekibuuzo kijja nnyo mu bavubuka, naye nze ekisinga okunneewunyisa kiri eki,
akubuza omuvubuka nti omukyala twalamu naye alina olubuto nzikiza omuwoowa n'omugamba nti lwaki tewankubira luli nga tonna lumufunyisa nti nzikiza odde omufunyisa kubanga kyabuuza kitono ku kiri kyeyakola ekinene kiri kinene nnyo buli bwenzi naye yali alikana akatono kabuuza ku kiri kati niwa n'okuzaala omwana omukyala n'akuba essimu amuweze ku ssente z'obugoye n'amata oyo mwana wabwenzi sana na kitaawe toddamu kunkubira ssimu musaba ssente nsiri kitaawe oyo omwana n'amusindikira eddoboozi lya Seeka Bosa ng'ayogera ku nsonga ezo wuliriza bulungi awo n'omubuuza nti lwaki wamusindikira eddoboozi lya Seeka Bosa ng'ayogera ku bwenzi olidde tukola mu bifo ebalinga byaffe ebitu fevalinga bitukola ki kasita laba nga ye kimugasa nga aleeta yirimu awo bwaliba tekimugasa tanyiga ku byayirimu odiyo ezoogera ku bwenzi weeziri tazimusindikira nkono olunaku n'olwo niye amulaga nti oyo mwana w'obwenzi aba wa mukazi totegananga kunkubira ssimu kunsaba ssente za mediko naki nedda si bwe kiri mukyala muwe ssente z'eddwaliro omwana mugulire engoye ekikulu ennyo tawuba ekikulu tawuba nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yali e khaibar mutalo lw'e khaibar khaibar ne makka walinga wano ne jinja distance natuukawo ate badiri ne khaibar madina walinga kampala jinja ate badiri madina walinga kampala masaka ze distance eziriwo ebyalo byonna nga bituukamu mu rihla ilmiya safari z'okusoma yirimu naye bwe twali e khaibar mu lutalo lw'e khaibar ntegeeza nabbi sallallahu alayhi wa sallam sigamba nze nam lwaki sogera bwento nga nabwe mugana naguza omuzannyo omulala agaba sente baaka awo agenda okwogera sente zeyamuguze nga bwemutunulira ayogera sente nezigula kicapa tazikola ki transfer twamaze okusayininga transfer nga bwotunira asayininga transfer naye nga tojayambadde kakati bwe tuba tuli khaibar nabbi gye yaweerera ekigambo ekyo n'agamba nti man kana yuminu billahi wal yaumi l akhir fala yasqi zaraa ghairihi yenna akkiriza allah n'olunaku lw'enkomerero tafukiriranga ebimera ebitali bibye jjukira nti omubaka sallallahu alayhi wa sallam teyali mumokkozi teyali mumokkozi era okumokkola tekivumirirwa kubanga osobola okutuusa mumeseji nga tomokkodde kati ani atategeddeawo man kana yuminu billahi wal yaumi l akhir fala yasqi zaraa ghairihi bookiza allah n'olunaku lw'enkomerero tofukiriranga ebimera ebitali bibyo kati omukyala bwaba nga alina olubuto mubamu ekimera omwami n'olwagenda gyali aba kifukirira kale ate bulwaba nga alina olubuto nga si muwoowe tetumanyi nannyini kimera ekyo gwe ne bona otugamba nti nze nkakasa lwange tetukakasa kubanga bulwoga nti okakasa lulo nawe weekakasizaako obwenzi ate nawe kennyini tukusobola kutula ku kiboko kikumi mu muzikiti ku juma mu maaso awo abasiraamu mulindeeko okugenda ng'oyimirira nti sahaba omwana omumulaba ono ti yakoze bwati ne bwati agenda ku kiboko kikumi kubanga allah aga nti wal yashhada adhabahuma taifatan min almuminin ebibonerezo ebyo byabenzi wateekeddwa okubanga lwogubiina gw'abasiraamu ogenda okubaawo gulabe so si munkukutu mu ofisi ya miiru eyo nankani eri gye bafunira wuuzi wansi eyo mu paakingi y'emmotoka tulinda juma abasiraamu nga bakuŋŋaanye ate bwe tuba tufunye omukisa gwa yidi ate ekyo kijjaya nnyo amakulu lwakuba yidi erwawo okutuuka naye ekibanga kibaddewo kumpi ne yidi tumutira ddala wakuki wali mu kisaawe ekigendererwa n'abadde alinamu emizeezeze gyagende nti ha nange bagende banswaze bwe batyo kubanga okumuswaza kuno kokka egyo emiggo gyokka giba gimumala bonna abakulabe ne bali kusanga ebusiya owa isooko gyolabe jjangu omwami oli mulengeremusi ati emyofu oli gye
twali ku muziki tieni bakoze ubwenge 10 yenna bade wawo tekigenda ekifaananyi tekimuva kuki kubongo kati omukyala nga alina olubuto nga afuna olubuto nga tannawoebwa tetubabwowa kubanga ogenda fukirira ebimera ebitali kiki bibyo obusiraamu bwoba land sirulwo olulwo mulamuwoowa kati singa kiba kibaddewo okuwoowa okwo ne kubaawo kuba kufu tukuddamu tukuddamu bupya kwonna nga bwolaba ennyumba bayinza ogizimba ne bateekamu eddirisa nga likyamye tebaddamu nnyumba nnamba bajjamu eddirisa eryo ne balitereeza ne balisibamu ne seminti tetuddamu mukolo gwonna baleete sukaali muceere tuddamu katopiki akakokuwoowa kokka ke tuddamu abazadde tubannyonnyola ne bakitegeera naddala abafumbo bano ababiri ebaina okissamu nnyo amaanyi omwami n'omukyala nti obufumbo bwaffe bwaliwo mu nsobi tuddemu tuwoowe tuyitayo abantu batono ne tuddamu ne tuwoowa inshaallah ekigambo ky'okugamba omukyala nti mukyalawo nga tebannababwoowa si kituufu wadde musula mwenna mu nnyumba mulina n'abaana babiri basatu kasita okuwa kuba nga tekuliiwo taba mukyalawo nawe tobeera bba era tolina bw'omuyita era singa akumawola eti ewaka n'ombuuzaagi ati obedde oliriddawa ayinza okubuuza nti ombuuzangaani abakumaze kuba tojja mugamba nti nkubuuzanga balo owaddi wena osirika busirisi era ne wabeera mwami n'asulayo n'atadda gwayita mukyalawe n'amubuuza nti wasuzeewa era mbuuza kimu mbuuzangaani owo wennyini woyo tolina kubeerawo mbuuza tolina nakumbuuza kuba tolina bwompita ekigambo kyabasenga ne bakojja ebigambo by'okumokkola amateeka g'obusiraamu tegabikkiriza obusiraamu bukkiriza okumokkola mu kafo kamu kokka wabawo bantu babiri bokka ate mu kaseera ako kuba tekukyali kumokkola kuba kukozesa ebigambo ebituufu mu kiseera ekituufu ku bantu abatuufu naye mu lujjudde tokkirizibwa kuba obugambo bwonna olaba allah tabaraka wataala mu qur'aani alkarimu yabyewala so nga ne bwe yandimokkodde ani yandibadde amuvunaana temulimu kigambo n'eki naye ng'ate ezo ensonga zonna azoogerako nisaukum haruthu lakum fatu haruthakum anna shi'tum bakyala bamwe ennimiro omuntu agenda mu nnimiro ye esaawa zonna zayagala oba musanvu gwa misana oba mwenda gwa kiro toyinza mubuuza nti mukulu ekimi ekimu nnimiro yiye neera awasabiisa ebigambo ebyo qur'aani yonna okuva gyetandikira mpaka gyesemba temulimu okumukola ki kubanga mu lujjudde tebamukola kyabulabi wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fatazilu nisaa fi lmahidhi bakubuuza ku nsonga za haidhu bagenye nti ezo ebintu sibiba biyonjo abakyala babaleke nga bali mu mbeera ezo faidha tatahharuna bwe banaatukula bagende gye bali bagende gye bali ddaba okusabika ebigambo byonna mu qur'aani ebikwatagana n'abafumba babiri yabisabiika era mesagi nevaayo tiri yayinza kwebuuza ti oba bano bategeeza ki aa era ne hadithi z'omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama annyonnyola ensonga ezo mu bugazi naye zonna yazisabiika naye okujjaku obwononefu bwaffe naleetawo mwana omuwala mbusenga buli kigambo kyakubawo kyenkana uganda buli kigambo kyakubawo kyenkana uganda abantu webaseka yalowooza nti banyumiddwa baseka kwewuunya aga nti ono yakulirawo ono gyebayite bakubira bantu bigambo tebamukubira bigambo ono mu lujjudde tokozesa bigambo ebyo bikozesebwa ku bantu babiri bokka abafumbo ate si buli kaseera nabo si buli kaseera era kubo kati singa nzija nze ndi musajja wa mizannyo singa nzija wano nga ndi mutwaka short mugawe onabadde nyambadde engatto ya mukisaawe ne t-shirt nempale tebiri mu kifo ekituufu oba nenyingenda mu kisaawe nekanzu yange nenkofiira bagaa nti omutwe gudaga kufunya obuzibu kati ogenda kusamba otya omupiira buli kifo kibaako n'ebyakyo naye ebigambo by'okukubawo agagambo biri ku bantu abo babiri era nga bali mu eriya eyo
bakojja ne basenga baffe be bagamba nti be babitegeera ennyo bibuulirira abantu byonna birina kuba bisabiike nga Quran Allah wabisabise weewuunye ani yandibadde amuvunaana ng'akubyewo eggambo taliiyo naye yabyesamba tebikozesebwa mu lujjudde bya nsonyi bibalamu abantu ekitiibwa wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kino kivudde wa mwannyinaffe ali e Belgium. Agamba nti nina omulimu naye nakizudde nga gulimu obwa haramu. Nkole ntya? Ngira ngukola nga bwe nsaba Allah ampe omulala oba nguleke? Girimu ebintu bibiri. Waliwo omulimu gw'ojja ozuula ng'obwa haramu bw'amaanyi aba alina kuguleka there and then olina kuyimiriza. Ne wabawo omulimu ng'obwa haramu butonotono ng'ate okyalina embeera enzibuzibu. Tugamba kyogira okwatiridde kwatiridde nga bunonya ogwa halaalu. Ebimu ku bigezo bye tufuna mu bulamu bwaffe jjukira nti obulamu bwo bwonna bujjudde pepa. Obuli mu kibiina okula bigezo obulamu bwo bwonna era ojja kulekera okukola ebigezo by'edduniya nga malakul mauti atuuse olubeerera tuwangalira mu bigezo kuva wa Allah. Naye mu kimu ku bigezo eby'amanji emirimu gibamu ebigezo bingi. Nze kambabuulire tufuna abantu najja nga yagala akwate vidiyo ya dakiika egi miliyoni ssatu naye ng'alanga kisomero alanga somero agansi bwe nonkolera vidiyo ya dakiika egi nkuwa miliyoni ssatu tukwasaba na Qur'an naye nga teriiyo kulimba bantu tusomesa eddiini nga teriiyo kulimba kiki niyo ogenda okufunira kuba nti bunaddayo ku ssomero miliyoni ezi ssatu ozeetaaze niyo zikulya mu dakiika ki edakiika ki emu okuza miliyoni ssatu n'omugamba nti jamaani nze nnimba abantu sente zo zitwale kangira ndya ku zina enkumi zange ettaano entonotono naye nga sirimbye edduniya na nga sirimbye kiki duniya nabalala ne bajjaga kampani tulangire bino tulangire bino tujja kuba miliyoni nnya tujja kuba miliyoni bbiri tukube mu kitundu si mukozi wa bulamu siri mukozi waki ati emirimu gibamu ebigezo eba pepa ya imma kugigwa oba kugiyita saba Allah atunyweze ya rabbi. Ate era pepa ezisinga emirimu ekisinga gibako sente nyingi naye nga Allah tagwagala obanga kigezo aleba oba onookiyita oba onookigwa bwobanga waguyingiramu nga togumanyi nti guli haramu n'ojja okizuula tetenkanya mangu onoonye bwe guba nga gwa haramu nnyo kati nga abantu atunda mwenge ali mu bintu bigaba looni awo ye alina kuvaawo awe wennyini awo oba emirimu gyakola emirimu gyakola tebamukkiriza kusaala ajja kuzisaala zeeyoka zonna okuva ku dhuhuri alinga ali mutalawuya okwo gukoma awo kwolwo lwennyini toddayo kubanga omulimu gw'okujja ku ibaada Allah ze yakutondera wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun saatonda majini n'abantu okujjaku kunsinza ate omulimu gukujje ku ebyakutonza olina kuguvaako buvi na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kiramulwa kitya omusajja okugamba nti bills tuzigabane okugeza okusasula rent ne school fees oyo omusajja alamulwa atya aba tandyazaamanyiza haki zange? Abasajja beeno mu Europe bakoppa enkola z'abazungu ne batugamba nti tulina okusasula ku bills ezo yabaye obusiraamu bukola mu Afrika wokka? Nedda tebukola mu Afrika mwokka
ekyokusasula bills ne muzigabana kyakuteesa era omukyala alaba enfuna ya bba era nga ne guno omulembe gwe tuliko abanatambuza obufumbo abaana b'obuwala balina kuyitira awo ekisooka abaana b'obuwala bangi ekyokubiri kampani zibawanyo emirimu okusinga abalenzi kubanga abawala bali cheap talina nnyo bukyala bagenda mulongoosa abansaba miliyoni bbiri muba maka zimuwa nadda landlord yekyanze agala kungoba kupeyo miliyoni emu muba maka zimuwa nadda omwana omuwala yeetatira kuba n'ebyo byonna kubanga oluusi akyasula wa kitaawe oba wa bbaawe naye okusinziira nga embeera weefaananye ku mulembe guno bwe mba mukiteesezaako babiri si kibi era sharia tekigaana wabula nga teweerabira nti obusiraamu bwakwata omukyala ne bumufuula omumbejja talina waakakwatibwako kuteeka ssente kulabirira kusasula fiizi talina bw'aba akyali wa kitaawe kitaawe yamulabirira bw'ojja ne tumukuwa kati gw'ogenda omukola ki eva alabirirwa bulabirirwa olidde bwe tumala omukwasa medico home maintenance biki byonna bibyo naye olw'okuba nti embeera bwefaananye oluusi aba alinawo okuzize ng'alaba nti ate landlord ajja kuyombera wano kangira mmuwa oba kamumwe guno omwezi anamu oguddaku si kibi omukyala okulabirira ewaka tewali kiri waajibwa dde fiizi z'abaana ekikwewunyisa ne bazadde be gy'ava nam oba twalirayo kasukaali neyo akanyama era ye tekimukakatako ate ffe ekitukakatako si bwe muvubuka olina okugenda eka wakitawo omutwalire kanyama ne kasukaali kiri waajibu neyo omukyala era kisigala tekimukakatako waba atutte afuna empeera era kirungi naye tekimukakatako ye mumbejja ali awo kati bwe kibange wakka tukizudde nti omukyala naye akulayo n'afunayo kasente oba alina kuteesa naye simpaka sikulagira sikuboggola wabula ate naawe omukyala wandibadde mugezi ekimu kubijja okwongera omukwano mu munno fwe kulaba nga omuyambyeko ku mugugu kubanga mubutuufu waliwo abamu nga emigugu gumususeeko newabawo abamu nga baagala kulyazaamaanya mukyala bw'aba alabye nga munno omugugu gumususeeko obuzita omukwatizeeko era ajja kulaba nga enneeyisa ewaka yeeyongeramu kasukaali naye buli kamu alipootinga wa mwami ate ng'alinawo abamu abatakola naye ng'alina amayumba ga kitaawe ge yasikira alina faamu z'ensolo ga sente zijja omwami olowooza n'afaanana atya ng'omugambye nti sente za fiizi ez'ettaamu zonna ez'abaana nazikiri yalinze this time zireke anaabeera atya ewaka mukwano naye akatuuka bwati tana nakutula tanywa nakatunda fiizi amasanyalaze amazzi renti naajoka atakula omutwe omusajja wattu kyokka atakula omutwe ava kuyomba na manaja manaja agala mugoba ate osoma layina apo ey'ebintu ebyenkanidda omukyala talina busiraamu bwe bumuvunaanira kuteeka sente zibazize nga ye waba ayambyeko si kyatteeka wabula nabbi sallallahu alayhi wa sallam yawasa Khadija si bwe guli jjukira nti emirimu gye gyasooka gyali gya kinaku sallallahu alayhi wa sallam kulunda kusitula migugu gy'abasuubuzi mu butale eyo allah yasooka namuwa laifu ngeri hadi bawezi emyaka 25 n'amukyusiza nasinka n'omukyala naggwedda nsagala kunimbe nti Khadija radiyallahu anha yava makaage bangalo agenda asule mu kayumba ka nabi Muhammad sallallahu alayhi nedda nabbi yajja eno naye nabbi yajja ne sente mmeka musajja watu tewali ate mumateeka g'obusiraamu omusajja tafumbirwa awasa buwasa wadde byonna ebiriwo bya mukyala omusajja mumateeka g'obusiraamu tafumbirwa yawasa naye olw'okuba nti bali bali bakolagana nga bakwatagana nga basisa kimu ne mukyala we tebafuna buzibu naye ffe obuzibu ebuva bwe bwa ebiseera ebisinga omwami bw'akimanya nti omukyala alina kasente agala kunyonyonta munyonyonte agala kunyonyonta munyonyonte sirina bwe kaseera sirina
bayamba kuna sasaka tamu yimu abagalanidda ko niddako era abaana abava mu famire ezabagagga abaana b'obuwala abasinga tebasobola kufumba si lwa mpisa mbi ono agenda okujja omuwasa omuvubuka ayagala sente ziri mu famire tayagala ono omwana waffe zinefuna omuwala wa Haji gundi si be bagagga ngaaki mba mmaze kati ngajja nga tumumuwa tayagala muwala waffe kati agenda otuukayo nga sente tuzita agenda otuleba sente tuzita amusulawo nga dduka bye nali nkimye sikola ki sibira ate era ekyewuunyisa ne bwe tuba tuzimuwadde bw'akwatamu kakute nga kawera era miki misindi kati n'obuuza tukole ozimuwa lutalo ozimumye lutalo abaana abawala bava mu famire ezo ezabahaji ezo sente nakola sente ziri awo taata waffe mugaga tebatera kufumba kubanga ababakima baba tebabala bo abala sente za muzeeyi musajja mukulu wamuluza tazimpe haji ngampasiza muwalawo yajaziku wajja nakugulira emmotoka ate wani waffe twalowooza nti emmotoka waye kijejja nafiridausi emmotoka mmotoka mmotoka wani waffe tutabula kalukakana abaana babahaji abaina ku kasente bakazi batugina okulaba ino yavuddeyo ate bamwogereza mulala neyita waddeyo nayo namwogereza mulala babala sente zaani za haji so nga sente si kyekikulu gw'omwami okulaga nti oli mwami waka arrijaalu qawwamuuna ala nisa bima faddala llahu baduhum ala bad abaami allah yabasukkulumya kuba bakyala naye nga nabinyonyola lwaki yabasukkulumya ebyasukkulumizibwa mu byo al infaq omwami okuba nti gw'olabirira ewaka muno waba kuyambyeko falhamdulillah naye tokimuteekako notuka nomugamba ezo kati biru zizo neziri kakati nze kansigale ku kino muteese bwe kiba nga kiyiseemu alhamdulillah bwe kiba kiganye kisigala kikyali ku mwami wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair subhanakallahumma wabihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته